Omulungi andaba olunaku lwaleero, nkwanirizaako n'enkwebaza gyonna gy'otussizaako engalo. Omuweereza wo Damba Eric, olunaku lwaleero tukomyewo. Olunaku lwaleero tulina omwami gwe tusisinkanye. Omwami ono mukugu mu bya music, musajja promoter abaddewo, musajja amaze ebbanga ddene nnyo mu kisaawe ky'okuyimba, musajja y'asinga okkuba amasimu ku radio, y'asinga okkuba amasimu ku TV era asitudde abayimbi bangi. Era abayimbi bangi mu ggwanga basitudde n'ajja wansi ng'essaawa eno kati basereebu b'amaanyi mu ggwanga. Naye ensonga esinze otuleeta olwaleero ow'omukugu ono, musajja ono munna People Power ng'ate mukugu mu bya music, naye ekituleese ewuwe olwaleero y'ensonga y'omuyimbi Hassan Nduga. Hassan Nduga ono gye buvuddeko twamulabako yava mu People Power era yalangirira nti ye tabangako wa People Power, tabangako na Bobi Wine, yavumirira nnyo People Power. Naye ate nga tujjukira twamulabako nga Hassan Nduga abeera mu bukofiira bwa People Power, Hassan Nduga nga tajjaamu ngoye mmyufu, Hassan Nduga nga ayimba ennyimba ezivumirira gavumenti omwali ttaamu egenda, tuli ŋŋaali, ennyimba zaali nnyingi ezivumirira gavumenti. Naye ate waayita akaseera katono Hassan Nduga ne yeegatta ku kibiina kya NRM n'atandika okuwaana Museveni ne banne, n'atandika n'okuvumirira Bobi Wine ne People Power yonna yonna okutwaliza awamu. Era yavaayo n'agamba n'abyegaana nti ye tabeerangako wa People Power era ennyimba ze yali ayimba zaalinga za Museveni. Yavaayo n'agamba nti ne mu People Power balya nfuufu, ye tajja kukikola ekyo. Naye ensonga esinze otuleetewo omukugu ono y'ensonga ya Hassan Nduga ate essaawa zino eno eriwo nti Hassan Nduga bwe yabadde Namboole n'amaliriza okuyimba yagambiddwa nti ssente ezigenda omusasula alina zijjawo omuyimbi Bebe Cool. Naye Hassan Nduga bwe yakubye essimu ya Bebe Cool, Bebe Cool yamuvumye bubi nnyo n'amusinisa amannyo n'amugamba nti agende ayogere n'omuntu eyamuteeka ku list ye NRM y'aba amusasula. Era bino byatabudde nnyo Hassan Nduga n'agamba ye agenda kudda mu People Power naye ng'ate yatugamba tabeerangayo okwo. Ensonga eyo yesinze otuleetewo omukugu ono agitusensulire atubulire Hassan Nduga yeetaagibwa mu People Power, bakyamwagala, asobola okudda oba ebyo n'ebisingako awo mulungi bye tugenda okusensulira olwaleero. Negattaako twanirize omwami ono n'oluvannyuma tugende mu maaso. Ssebo nsanyuse okukulaba. Kale ssebo gyebaleko. Amannya agange bampita Ambassador wa Firebase Nateete. Ensonga ensonga gye mwogeddeko eya mwana nze nabagamba abayimbi ayagala Bobi Wine ebyandugga nabiwulidde nga ndugga omuntu omu yakuba enduulu naye nga eno people power abantu bajja kudda ate tetukyabaagala. Bobi Wine bali bamukozesa nga kadaala bangi nze nabagamba nakakyogera n'omwezi tegunaba kuwera abayimbi bakopi be batayagaliza be bali abo balina obutimatima obw'ekinaku balina obutima okuzimba omutima nga wolaba Mayinja ba DJ Michael kati bye bya Ndugga. Ndugga bo bamuwa gyali ffenna nze olaba nga ambasada wa Firebase Nateete ndabye obusente ndabye naga ambasada tandika ovuma Bobi Wine ne mbuuza otandika otya okuvuma eri ekisooka oba nga obadde ovuma omuntu tasobola kube tebasobola kukwagala. Ndugga luli abadde ayimba taamu egenda kati taamu egenda n'abaliyo bennyini beebuuza kati ono aze ayagala Museveni oba aze kuvumirira buki kuvumirira sente. Ekisooka Ndugga yennyini yalagirawo enjala bali mu kutambula yatandika kutega bukofiira bannange munjiire wano sente munjiire wano sente gye mbadde bannange mbadde ndya nfufu. Ekisooka bandugga oba be bandugga nze saagala nnyo namumanya muwulidde Ndugga ekisooka bajja bajja mu gundi eno Bobi Wine bamufuusiza lusuku ab'obufuzi abaagala obufo abayimbi ensi yabakubakuba dda baasiraanasiraana dda baagala kweteeka ku Bobi Wine babalabe be bandugga. Ndugga oyo yajja n'ayimba taamu egenda ayimbye ennyimba nnyingi zivuma gavumenti aye dakiika emu n'atandika okugamba nze banna sivumangako Museveni abantu be abatutuukirira be babi naye ng'omusajja muki mulungi. Dakiika bbiri waba yagenze Nambole n'ayimba ne batamuwa ssente tatukaabirira nnaku. Tosobola kuba nga waakatandika bakakusala ate n'otandika kufuuka mwaziinyi. Kati gwe Ndugga ekisookawo kyobola nabagamba mu Uganda wano simanyi kulippira. Nze emyaka 15 njirudde ne Bobi Wine. Nze ndabye abantu ndabye abantu bangi oli n'ajja nze nze saala nnyo byakunzoleya. Mba njagala ngende owantu we bammanyi nga n'omukulu yennyini ammanyi, si kutuukawo kummanyiira. Kati Ndugga totukaabirira, oba ali naffe mu People Power tetukyakwagala. Tetukyakwagala kuba wayogera bingi. Musajja abawadde emirimu. Ndugga wali eby'okuyimba tokyasobola. Ogamba bakufuuwa nusu lunaana, oli n'ajja n'akwetooloolako lunaana kikumi kikumi bakufuuwa. Bannange Ndugga ensi eno ebalaba, mukayanira busente by'obadde oyimba kati ddakiika eyo kati ogenda byogera atya? Wagamba oluyimba ogenda ddukyusa. Nze kye mba mbagamba banna abayimbi abali ku mulamwa, ate abayimbi nze sikyabaagala kuba abayimbi muli bafuusa. Oba ggwe ani oba oli muyimbi, Bobi Wine musajja omu yali mu swaga eno, yalwanirira abantu. Oba bano bammemba ba palamenti, ate kye mbadde ŋŋamba Bobi Wine singa yeesonyiwa bano abantu ab'amannya n'agamba nze muyimbi gundi eyayimbako nina erinnya, nze abadde omubaka gundi, omubaka aba yeeyongerako level ye. Ekisooka Bobi aba amukozesa bukozesa nga kaki, nga kadaala. Osooka n'owulira Bobi Wine yalonda abantu abakunzi mu kakiiko ako, baalonda abantu bali luddawa, teri n'omu. Oli agamba ogenda genda Masaka okunge, ogenda genda luddawa, ogenda genda luddawa wa okunge, bali luddawa? We baabalonda ne bafuna ebifaananyi baakoma awo. Be bano Ndugga yajjayo olumu mu bayimbi n'ajja n'ayimbayo taamu egenda, be bamumanya be bamuwase ne yatandika kujerega, nze badde nsiiba njala biki biki, Bobi tampitangako, sibeera wa People Power. Kati oba tobeeranga wa People Power, ate lwaki okomawo? Todda. Omukazi w'abaana bye n'ekitanda kye tuba tulina kyokya bwokya. Kati gwe Ndugga oli mbwa yakugirikiti, totawana kudda. Watandika tuwunyirira abayimbi, ayagala atalumirirwa muntu wa bulijjo gw'omanyi. Ffe twagala Bobi Wine wankyukakyuka, era Bobi naye waliva ku mulamwa naye nga tumuta kuba naye aba tajja tufiirako. Bobi Wine Bobi ng'omuntu, Kyagulanyi Ssentamu muganda waffe, singa yagamba tutunda mu nsi eno yali ajja tutunda. Naye abayimbi munnammwe alwana, mufunye ke mulya, muyimbye ate tino bamukayanira busente. Kati obusente bwebiki? Nze sijja balimba, nabagamba nakuba full figure ku ma TV ne ku marediyo takyawulikika. Oyo yawunya yafuuka kisiimuula, oyo baasuula awo naye yatandika ka nenvuma ba DJ Michael obo baayabika batandika kuwunyirira buwunyirizi bantu. Kati Ndugga ate gwe oli munaku nnyo, watandika gamba oyina ebyuma biki ebikola kisabbuuni. Ndugga muganda wattu, n'enkofiira yennyini eri ku mutwe esiiwuuse ng'otandika tukaabirira. Kalino kangambe no People Power, bannanga abantu abaagala People Power nga abantu gye bali abagyagala ab'enkyukakyuka, muve ku baana abajja okuyimba. Nze naye kengera abayimbi, nze abayimbi bangi buli ajja n'ayimba akayimba nga kawaana Bobi Wine, olaba bamukuze enkya ng'ayogera. Waliwo n'oweggulu eyo abadde ayimba era weeyo ggulu nawulidde naye ng'era tayimu ero naye ng'ayogera bya kisiru. Bano bamajembere be bajja okujja agambe ffe twali bambega, baatuteekamu ku bambega. Nze nabagamba People Power, oba oli memba wa palamenti oba oli kansa, mpagira omuntu ogu Bobi Wine yekka yalemedde ku nsonga. Abasigadde bonna babayita basebbutobuto be balidde ensangi, buli omu anoonya waafunira, anoonya waaliira. Mugenda kuswala abantu abamu, mwatandise okuswala. Nze mbabuulira, mwatandise okukunama, mukolakola obukolo. Kati nze nkola ntya omukolo? Olaba newange wennyini sobola kuyitawo NRM nga yambadde bitisaati ebya yellow, naye gwe n'okola omukolo olinajja ne bi overall kubanga asonze obusente, enduulu neeraya ne bakuba mu ngalo. Baganda baffe, ensonga eriwo si ya masanyu, ya kukyusa nsi eno. Wetuba nga tukyakyusa ensi eno nga mwe mukyayagala mukole emikolo, kati bani ate ŋŋamba mwe ba MC, musajja najja n'awaayo obusente, enduulu neeraya. Baganda baffe ab'enkyukakyuka, Bobi Wine muganda waffe, salute, salute, ffe tukuwa ekitiibwa, weebale nnyo okulaga nsi eno. Bobi mwenna mulya ku Bobi Wine, oba oli wa famire oba oli mukwano gwe, naffe kennyini nga bakyali be ffenna Bobi Wine. Uganda eno yonna Bobi awadde abantu emirimu, naye abasinga emirimu gye babawa ate mugikola bubi, ate ne mutandika okuvuma, ate ne mutandika okukunama. Bannange, obusente ne buba kale mwagala nnyo ssente, muwulire emukku ensonyi, temukunama, ensi ebalaba. Abantu tuli bubi, abantu oli obadde oyimba taamu egenda enkya n'ogamba bannange Museveni amalwaliro malungi, kiki fiizi abaana, ate enkya n'otandika kuwaana, ate nga lubi obadde ovuma n'obuuza wiiki emu biba bikoze eki biweddewo. Ate Bobi kale ennaku zo mbadde nkugamba bamemba ba palamenti beesaleko, bakunoonyaako bufo. Ye ng'entebe ogenda gikwata ey'obukulembeze, yo suwa ddiiru tugenda girya kwagala butayagala. Ye entebe twagikoze eki, twagifunye, naye bano abakuli okumpi. Abakuli okumpi be bafuula, be beefuula abakuba enkokola, be bafuula abatalina mulamwa. Bo banoonya bunoonya wali kamera, banoonya bunoonya bali kamera. Abaana abaagala enkyukakyuka gye bali bangi, bali eya wansi. Bano abantu boolaba bakuli ku lusegere, abamu bo beenoonyeza bufo bwabwe bwa kansala, bwa MP. Okitegeera? Bano bayimbi kunoonya. Muyimbi yaggwako dda. Abayimbi banaku, akuba akayimba kamu n'atufuukira ekizibu, n'abanga envunze erimu obugina. Abayimbi mutufuukidde ezzike, temuddamu. Gwenduga onengeza nenkusanga ku ng'ozze mu lukuŋŋaano, ŋŋenda kweyoolera nga nze, ah, walayi birayi talayi, ŋŋenda kukuswaliza mu bantu, nkukunamye kuba tonsobola. Nja kukuyoola. Beererayo ere mwenalemuyo, bakuba enkokola. Abantu wabafaananidde bubi, wayogera bubi, wayogera bubi nnyo ng'ovuddeyo. Kati okomawo kudda ki? Aye neri yenyini tebasobola kukusembeza. Nze mbabuulira, baganda bange, kyekyo ekiriwo. Ndugga wageza nadda, nze ngenda muyoola, ngenda mukunamya. Mmwe bamayinja mubeere eyo. Ate gwe Mayinja, ngayo Mayinja gwe bajja kuba bukubi. Mayinja si gwe musajja wattu alina ekiwalaata, enviiri zaagaana okumera wakati, walidde mu nsi olukwe, bakuwadde emmotoka ez'ebbeeyi bonna lwa Bobi Wine. Ate gwe Mayinja, era kituufu tolina mugongo. Tetubaagala, tetubaagala, temugeza kujja eno bannange. Bobi Wine alina abawagizi bangi ensi yonna. Bobi Wine emwagala, abali ebweru w'eggwanga, abali e Uganda, abaliwa n'abakadde. Omusajja tumutuusizza, atandise okugonda. Eyalina kiro 60 kati alina kiro 30. Kino banemwe bamayinja temutawaana kujja. Abantu babakunamiza banduga. Nze Nduga nja kuyolera mu kampeyini. Mwe abayimbi abeereeta nga mweyimbisa ennyimba eziwaana Bobi Wine ali ne babagula, nja kuyoola omuntu wadde ng'oli mu kagaali nkukasuka eri, wadde n'emiggo, oba oli mulema oba okiro oli ki. Bobi Wine mumukozesanga kadaala, mumuveeko, mumuveeko. Ffe twagala enkyukakyuka. Bobi atu Bobi tumwagadde. Mugende oba muyi ali baneka mbagamba, omuntu tebamwagala ssente zoma. Njagala Bobi Wine, simwagalako ssente, mwagala nga muntu. Buli wokwana omukazi ng'omukwanisa ssente, omutuuka okyawagana, mukyawagana bubi. Kati Ndugga yagenda eri, oba yendugga byakako oba byebindugga byebiki, tino tamwegenda. Yagenda eri ng'asuubirayo akasente, n'abaliyo bakaaba. Ate gwe otwala eno nzikuyo, ogenda giwolomya eri mu bantu, ogenda kunyampira eri. Kati gwe Ndugga obeera munyampi, oli munyampi. Ali naffe eno gye tubadde tugenda okukusemeza, abantu babadde bakwagala, tokyasobola kudda mu bantu, ogenda bawunyirira. Ate mwatandise n'okwekuba obucupa, mugamba People Power yebakuba obucupa, mwagala ssente. Mambe twababuuse, mubeere n'ebizibu byammwe, mubeere ne kabootongo wammwe, temugeza kudda eno. Buli woyiwamu amata, amata wooteekamu omunnyo, amata gonna gafa. Kati Onduga wageza nadda, ge mata ogwo guba munnyo, tetukyakwa. Kati ogenda kuyimba biki byotanaba kuyimba? Biki byoyimba byotanaba kuyimba? Kipya ki? Wabyogedde byonna ne biggwayo, wamaze obyogera ne biggwayo, kati oyagala ki? Muyina ekirala kyemumbuuza, ssebo? Kigambibwa nti Bebe Cool akuba banne enkokola mu NRM, era n'essaawa eno Nduga yavuddeyo n'agamba nti Bebe Cool yagaanye omusasula. Naye nga gw'olaba ekintu kino Bebe Cool kyakola kituufu? Ndisaba oyogere ku nsonga eno eya Bebe Cool. Bebe Cool, nze nange newoba nga obadde ovuma Bobi Wine, nze mu Uganda wano bamanyi nsi njagala nnyo Bobi Wine, nnyo nnyo. Bakkiriza obagaana, ambassador wa Firebase Nateete. Nze nasooka okwekubisa tattoo za Bobi Wine, zonna zindi ku mubiri, oziraba zonna ziizino. Bobi Wine Firebase ndi musaayi, ogiraba eno yonna Firebase. Bobi Wine mutwala nga taata wange, mutwala nga kitange, mutwala nga maama wange, mutwala nga ani, kwanze bingi byenfunye mu Bobi Wine ng'omuntu, kubanga omuntu we yatuukira n'ampa ne kadi ey'embaga aba yali anjagala. Kanange nenkeera ku makya ng'obadde ovuma Bobi Wine, omuvumye bino, omuvumye bino, ate n'ogeza okujja owa Bobi Wine aga Katonda mugulu, nange nkukuba enkokola. Ye Bebe Cool, Bebe Cool ekisooka naye munaku nga w'omulaba, ayagala yekka yabeera sseggwanga. Badde bamanyi yekka ye muyimbi. Bebe Cool ate alina byayimba byamakulu biri awo, ayimba bi live wire bya kisirusiru. Bebe Cool ye abadde ku Museveni, abadde ne Museveni we emyaka mingi, bamukubye amasasi mu kabina, Museveni agenza amujjanjabe. Kati bano bo bazze lwanfuna, bo banoonya biki? Byanfuna, banoonya bunoonya busente. Nange ne wembeera nze nkukuba enkokola. Ekisooka oba oze tonjagala, ekisooka tosobola kuŋŋamba obadde oyagala Museveni. Wali owuliddeko oluyimba oluvuma Bebe Cool ng'avuma Museveni? Ali awo kiri awo, kiri awo kikazambi kye yakitwalira awo, kikoko kiri awo kizungu. Ekisooka nange newembeera nze, kati newembeera nze ng'obadde ovuma Bobi Wine, oba onfuusizza bipapula bino, ebipapula bibatwala mu kabuyonjo n'osuula eri bipaadi. Nange era wojja owa Bobi Wine mba nina okukuba enkokola. Musajja newabakuba enkokola abayimbi bazunga nnyo, tebalina mugongo, tebagumira wamu. Gumira wamu ogambe ddala kyekyo ndo kyali wange mulo, zema nkwagala mulo obeera kyali wange. Oba olina ssente oba toyina, mba nkwagala. Okitegeera? Sijja kuddawo ngambe kanjogere kanyimbe oluyimba State House endabe bampite. Musajja mutuufu ne wabakuba enkokola abayimbi muzunga nnyo ate muwunyirira nnyo abantu. Gwe tosobola kubeera wamu mukutte ewantu muli ku layini emu naye gwe n'otaswalako ate bakuyise eddakiika bbiri bakuyise otambuleko n'otandika gamba nze eh, people power nali nsiiba njala sirina bangoba munju nagula akataka kange eh, njagala nange kuzimba. Musajja mutuufu oba tozze kwagala musajja ekisooka obanga azembega. Nze era mbagamba mwe ali nze aleze kambagambe nze omuntu nsobola okukuyolera mu bantu kuba ekintu ekimu nze nkikola nkikola era nduga ne musanga ku people power ng'aze mu meeting wadde muyolera mu bantu n'aswaliramu ne bali naye era musajja mutuufu babawa ssente zaaki omusajja bamuwa obusente bamuwe bebeku naye munaku ali awo naye azunga buzunzi baba bawa obusente tabawa na bawa ekisooka baavu bano ba DJ Michael batandise kaaba biki tebatuwa sente nakola kasaluuni biki biki e, tebabawa na sente abayimbi mubeere ku muyimbi mubeere ku musajja Bobi Wine muyimbi munnammwe mwalema okumubeerako mugenda muyayaana buyayanyi mwagala busente mugwira goolo zammwe zatuuka naye goolo zammwe ziba zatuuka naye abantu abali obubi enkyukakyuka ezze mu nsi gw'olidde kale bakuwadde sente z'omuwi w'omusolo gy'oliko obonyaabonya gy'oli bukaabira obukadde asatu oba ekinene bakuweeko kkumi oli ku sente ya musolo naye jjajjawo gwe waleka mu kyalo gwe waleka e Masaka gwe waleka wa oba Mityana oba wa ali eri akyateeka amafuta ga ttala n'amafuta tagayina aliriira ku mmuli n'ekyemisana leero oli waali ekyemisana ekyeggulo tayina gwe ng'ogamba gavumenti nnungi baba bakuwa zaaki kati lwaki ali ogamba gavumenti nnungi lwaki ate okaaba tebampa ssente tebatawana na bawa ssente babaleke babeere byabwe oyo ndugga byakaabisa akaabisa lumaamiro ate tannabakula bajja mukuba kibooko n'embooko bamukube bagenda mukuba kibooko kuba n'ebikofiira bajja bimwambula kuba akasajja katukanaku tekalina wadde n'ekikumi kali awo Eh, kale no mupepo abo bali bakawa bakafuwafuwayo kwali kagamba oli afuwa nusu lunana kikumi ne yeetooloolera awo naye ate mwenaalemu tebajja kukawa wadde kubanga ate eri ewasinga enkokola tewatali nkokola Bebe Cool bamuleke alye sente naye ali awo nfuuzi yakubiri nfuuzi ya Museveni eri awo kati muba mumuyingiridde mu kagaati kati waliwo ekirala kyombuuza kwoyo Ndugga. Ambassador, magezi ki gowa abayimbi bano? Abayimbi bano betulabye nga babadde ku sayidi eno ey'abantu nga balaga balumirirwa abantu ate mu bbanga ttono ne tuddamu okubalaba nga baguliddwa. Magezi ki g'obawa? Ggwe olaba babeereyo banaamalako oba bali babakozesa bukozesa ng'obudde bwe bunaatuuka bagenda basuula? Nze kankugambe nze nga ambasada wa Firebase Nateete nze ambasada ndi musajja mwavu ate nina amagezi nnyo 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 nze nze bali banguzeeko sente sipapa sipapa obukadde kumi nga sibukwatanga nako nze ambasada wa Firebase Nateete nze wemba njagadde omuntu mba nkwagadde mulo nze mbasada nkubye amasimu bangi abanguze naye lwaki nemedde ku nsonga omuntu omugagga akukozesa bukozesa nga kisiimula n'akusuula awo kati bano nze sipapa yangulako nvume Bobi Wine ne nze era sijja kwema nze newuunya n'abantu we yabadde ku mukolo n'ajja ne bamwaniriza ayambadde ebisaati by'NRM ovulo ne luneeraya ebyo bya kisiru nange ndi muntu munaku ne sipapa nze yazimpaako sente ŋŋaana nga ndi mwavu ku lo ne nzigaana ntandika ovuma Bobi Wine yes lwe lusoose okwagala okulwanisa Bobi Wine omuntu yenna nga ayagala okukukozesa asobola okukukozesa n'akusula kati bano abayimbi kyembawa balemye okubeera ku Bobi Wine ng'omuntu nagamba ffena tuwagira omuntu ogwo omu naye bo bayayaanira ekisooka Museveni abadde abayimbi tabalabawo babalabanga bayayeyaaye batalina mulamwa bayagayaga bwe bityo tayimu eno ku guno omulembe gwa Kyagulanyi waalabye abayimbi balina omuki omulamwa osooka ne weebuuza abayimbi ebbanga lye tuyimbidde badde batuyitawa badde nga teri muyimbi ayinza nagenda mu state house nga teri muyimbi naye tayimu eno mukutte omupiira muguyina omuzanyi muguyina striker mumuyina ali ku fomu eh, Kyagulanyi Ssentamu ye striker muliyo ate muzanyira mu mukisa gwammwe ekisooka music wammwe yennyini Museveni bagenda bateekako omusolo gwe mutamanyi na kumanya nga n'oluyimba lwennyini lwogenda ofulumya nga asooka dduwulirizamu ebyo byonna temubiraba mulemye okulwanisa omusajja. Omusajja aveeko, babakozesa, muyimba ennyimba ezivuma, eziwaana Museveni, ezikola ki, babakozesa bukozesa. Akalulu kaggwe, kaggwa, temujja kuddamu mukola ki? Mulaba. Naye mubeera nga mulina kyaliwa nga mwena muli ekintu kimu. Naye nange Bobi Wine muntu waffe, katubeere emabega wa Bobi aga Katonda mu ggulu bilayi talayi. Mwena ne muyimba ennyimba. Museveni tasobola na kumalako myezi giwera 3 nga mwena muwaana. Bobi ennyimba ze tebazikuba ku maleediyo, kasukaali, biki nsobola byonna teri bazikuba. Naye nkugamba Bobi Wine ennyimba ze buli omu omwana omuto azimanyi. Lwaki? Maanyi g'abantu, Bobi bamwagala. Ne muyimba, naye ebiyimbi bino birina obutiitiizi, babikozesa. Kati nga nze geza ntandika okuyimba ennyimba ezikona gavumenti, ebivulu byange bajja bigaana. Uwa, Bobi ali awa? Kati ffe abamu ffenna twali tulya ku Bobi, naye tubeerawo twagumira embeera, twagumira embeera, ate era tugyeyagalira mu tweyagala, kuba ffe tumanyi ekinene ekiri mu maaso kikola ki? Kijja. Bobi Wine wakwata n'alya, ffenna tugenda kweyagala. Naye bano abayimbi kye batabala, bawa obukadde oba 10, n'atandika okuyimiraawo, n'ayogera ebyekisiru, n'akubira okwo ennyindo, n'akombera okwo amabuno, n'akuba n'ennyindo enkalu ezitaliiyo, kuba bamuwadde obusente, n'atandika kwogera ludikya. Naye senga bonna bali emabega wa Bobi Wine, Museveni tasobola kubeera kulaba Bobi omu yamukozeza. Naye bano abayimirize babakozesa bukozesa. Esooka NRM erina abantu baayo, bo baayo baawo kadda, naye bajja bennyini bakuba enkokola. Kyova olaba ne Kusasira batandise omukubirayo enkokola bamayinja. Kusasira bategeka ekivulu e Katwe, batandise mubanja sente ze wategekamu, sente zaffe zituwe, biki biki, bakuba sente wazirya. Bo batege, bo bajja baagala kufuna. Naye ffe baavu bannaffe, ng'omanyi oli mwavu oyagala nkyukakyuka, jangu mu People Power, jangu owa Kyagulanyi, tuwagire mwavu munnaffe. Ate nga ye bw'atyo, kuba senga Bobi ayagala kulya sente, yali ajja tulya, yali ajja kulya sente. Sane bano abayimbi tewakyaliwo n'omu gwe bawa wadde n'ekikumi, kuba ekisooka senga Bobi bamusirisa dda. Naye olaba akyalwanirira. Bobi alina famire, alina abaana, naye tali bulungi, naye ali muyala. Naye olaba ng'ali mu kulumirirwa ffe abantu. Nale mwe abayimbi abasiru batumbaavu, mmwe abalina emitwe egiringa ng'eyenko, oba mulinga bino bikookome, n'endiga ebasinga amagezi, kubanga endiga wetunuza bwatyo omutwe emanya kyezaako. Naye muli basiru, muyimba akayimba kamu ne mujja ne mweteeka ku Bobi Wine ne babagula ne mutandika kwogera bya kisiru. Mujje mwena muyimbe ennyimba ezivumirira ensi eno, mujja kulaba nga Museveni adduse mu buyinza. Ne muli awo mukumbuka buzima buno. Nze mbagamba babakozesa bukozesa, babakozesa. Bali abasajja bagamba mwalwana, mwe abayimbi mwalwanawa? Mwalwana na fooni, mwalwana biki? Bali abagamba bateere mundu, kali mwe mwateera fooni, muli batumbaavu. Mujje mulwanise omusajja, tumuggyeko. Musajja yatidde dda, olaba yatandise kwekalakaasiriza mu kkubo, atambula nga mulamaza nabitisaati bino ebyeru ebiringa kateni, byonna byayambala, ebikoofiira byonna biri awo byonna, n'ekiwalata kyamezeemu envi kiri awo yenna. Omusajja ow'emyaka 80 atutegeerera atya? Alina emyaka 80. Nze jjajja wange alina emyaka 80, naye era sikyamukkiriza kuntegeerera. Naye babawa obusente, babawadde emitwalo obukadde 10, n'oyogera ebyekisiru n'okunama n'okunama, ayedde enkya n'ogamba baŋŋambye bampadde ente, n'ente nga togifunyeeko wadde ejjembe wadde mukira, n'otandika kukaaba ente tebampa, tino nywa kututa. Mwe batumbaavu, mwe bayimbi mmwe. Ate saagala bayimbi bajje mu People Power, saagala, saagala, saagala. Bobi Wine akuta omupiira muntu omuze, mpagira Bobi Wine yekka. Oba oli wa famire ye, oba oli muganda we, oba oli ki, oba oli sezaala we, oba oli ki, mpagira Bobi Wine yekka. Nze temunnyumiza ebyo. Oba oyagala bufo, njagala Bobi, yali ku mulamwa, yali ku nkyukakyuka. Nze nga ambasada wa Firebase nateete mpagira Bobi Wine, ekyo sikirumamu. Nze sirina ndiisa, sirina ki, buli omu bano abasigadde bekkusa mbuto zaabwe, bonna beeyagalira, beeyagala bweyagazi. Nze njagala Bobi muntu omu, era naye waliva ku mulamwa nga naye muta nga musigaza nga mutaata wange nga muzeeyi nga mbuukira balala. Okiraga ono Museveni abakozesa. Bano abayimbi tebasinze, tebanaba kusinga Sebaggala. Aji Sebaggala yalina amaanyi wano. Basemwogerere bali ludda, bonna abakozesa n'abasuula awo. Ba Jennifer Musi bali luddawa? Bonna kati batandika kunyirira bantu. Kati gwe tino oli muyimbi, gwe Mayinja eyayimbye ebintu babizeemu. Mayiko gwe wayimba muko muko, oli oyimbye taamu egenda bigaye, oyimbye road book, oli ayimbye enkola ya taxi, byebiki ebitalina makulu, nga oli ayimbye waya waya Bebe Cool. Bayimbi mwegatte, Museveni ajja batya adduke, naye bagenda bateekako emisolo. Mulabe ne obukadde 10 babawadde nga temukyasobola bulya, ate nga buwedde mutandike tukaabirira. Ffe abaategeera ku mulembe gwa Bobi Wine, abaagula obutakataka nga tuli mu byalo tuvimba, tuli mu kulima tweyagala. Ye ssebo. Abayimbi abaali bavudde mu People Power tubalaba batandise okudda. Gwe nga ggwe omuntu omuwagizi wa Bobi Wine era munna People Power, ekintu ekyo tekyandikusanyusizza nti abantu abadduka essaawa zino eno batandise okudda oba tolaba nno baba balabye omusana ate lwaki oba obagamba nti tebadda eno tobaagalayo era ogenda bayoola? Mba ndaba nga wandibadde osanyuka busanyusi n'ogamba kati struggle yeeyongeramu amaanyi abantu abagenda olaba batandise okudda. Nsaba otangaazeemu ku nsonga eno. Muganda wange ekintu ky'ombuuzizza gyekiri naye nze omuntu nga wavaayo ng'ate ovuma Bobi Wine n'ovuma People Power tetulina gye tugenda tetulina ki ate bw'okomawo kati kiki ky'oba olabye mu maaso beererayo ddala tuba tetwagala nsisanyuka bakomewo ekisooka omukazi w'anoba n'akomawo ate aba muzibu nnyo Ekisooka ffe tulina abantu gwomu ne woovaako kyogamba ennyumba weevaako essubi ennyumba etonnya akati akamu katonnyesa ennyumba tisagala badde bonna abayimbi boogedde bingi buli avaayo oyogera bingi buli avaayo oyogera bingi saagalira ddala baleke Bobi Wine muntu ogu Bobi Wine ffe abantu tumuyina abantu atuyina ffe tuli bangi abantu bafa buli kanaku babakuba naye abantu tuli bangi tetuggwayo tulinganga tulinga munyeera tulinga nsanafu tuli bangi muganda waffe nze saagala badde sibaagalira ddala abayimbi bafuusi balina obutima obufu abayimbi saagala badde abayimbi bebiki Bobi Wine omuyi badde kukola ki saagala njagala Bobi Wine omupiira tugulina striker tumuyina waba Messi Ronaldo tubayina badefender ffe badefender Weetuli tujja muwagira abayimbi tetubaagala abayimbi bakkusa mbuto zaabwe ate era okomewo baddemu bakuyite ate era oddemu ogabe bannange era nzizeeyo eri ntegedde bannange ate bano bayala nali manyi bakyusizaamu enfaanana yaabwe nzizeeyo era oddemu otwogerere oba okoma kati oba kale ojja tuwagira beera eyo olituwa akalulu olituwa akalulu naye nga tozeemu kujja ku mulaale zaffe nakwetimba bitambaala eh, nze kyembagamba nze mugambe senga ambasada nagamba kulya sente abakubi b'amasimu bangi nnyo nnyo be baguzeeguze babawadde obusente sente bangi naye bali luddawa naye nze mbasada wendi abantu bakyampa ekitiibwa bampeera ddala ekitiibwa mbasada wa firebase natere kyekyo buli omu waatuuka agamba kyekyo enkyukakyuka muzeeyi weeri weeri ekitiibwa kiri nange nkyaga ate kinyuma nga kitiibwa ekyo bolaba sirina mukwano nze nina omukwano ng'oyagala Bobi Wine oba tomwagala mba sisobola kukwagala okitegedde nze njagala Bobi Wine ng'omuntu mwe ate abayimbi temutegeza kudda mubeere eyo owulidde mubeere eyo temudda ekisooka mulaze omutima mulaze Bobi Wine obutima kati Bobi naye yeekengera kati omutuufu yaani ng'ojja kulaba omuyimbi aze yeeyogeza yeegonzagonza weebuuza omutuufu yaani okitegedde olyewuunya omutuufu n'ogamba omutuufu yaani bonna nze mbatya eyalumirwa ku musota olaba omuguwa weeka nze kati n'omuyimbi ne weeyajja ne yeekaabya ntya manya omutuufu yaani nze saagala badde saagala badde bagende bayimbira eri ebiyimba byabwe mu nrm sibaagala sibaagalira ddala sibaagala mwe abayimbi temudda muleke Bobi Wine ffe abantu tuli bangi ye twamuteekayo dda mulinganga mulinganga e, omanye ensenene nga ziri mu kutya zeerumaaluma e, zeerumaluma ate nga zonna bagenda zirya mwe bayimbi Bobi Wine abakwatidde omupiira aguyina mumuli awo musinika mannyo kyekyo kyensembayo bagamba e, ekyo kyenkomako bagamba ambasada badde nsaba osiibule ku balabi baffe obaweeyo n'obugambo obutonotono kuba kati gwe tugambye gwe ogenda kudda mu kyalo kulima singa ebintu bino bitabuka abantu obawa amagezi ki nabo bagule ettaka mu byalo essaawa zino bagende nabo beetegeke kati nga nze mbasada wa firebase nateete kyempa abantu amakulu tulina okwebeereramu twagale omuntu ng'omwagala ku mutima oba oyagala Bobi Wine mwagale oba oyagala nkyukakyuka gyagale Bobi Wine tumwagale ng'omuntu tumwagale si kujja mulyamu lukwe mukozesa mukozesa bukozesa ye Bobi Wine yalinnya omudaala yalinnya omuyembe gukunkumula naye ate abagulinnyako ate bavuma bagukozesa bubi Bobi tumwagale aba abaagala enkyukakyuka weetuli ng'abantu Bobi ye tumwagala nga muntu ate ng'ajja kulya ajja kulya Bobi ye tumwagala nga muki omuntu Okitegedde kyenkugamba? Abali eyo mwagale Bobi Wine, baganda bange abali ebweru w'eggwanga mwebale kwagala nsi yange. Mwebale kwagala nsi Uganda, enkyukakyuka egenda kutuuka, endagamuntu muzitereke, buno busente bwe babawa obusente bwa kisiru. Bwakisi leero ojja bulya, enkya osigale ng'oli bubi. Kyendi mugamba, musigala tujja baagala Bannayuganda abali eyo. Nsigadde mbasaba Fire Base Nateete, abayimbi temugeza kujja kutukyankalanya, musigale eyo eyo. Mutegedde baganda bange abayimbi, musigale eyo. Nze ngamba Fire Base sina kye situuseeko, buli kimu nkiyina, ettaka ndiyina, ennyumba ngiyina, abaana mbayina, ate tweyagala, tuli mu kweyagala life yonna buli emu weeri. Okitegedde baganda baffe? Kati mubeere eyo ab'enkyukakyuka, mbaagala nnyo. Oyagala Bobi Wine ng'omwagala ku mutima, si kumwagalako bufu, tomwagalako bwa MP, tomwagalako bwa kansala. Sigadde mbasala Fire Base Nateete. Ah, ebigambo bya ambassador mubitegedde. Abagambye oyagala omuntu mwagale ku mutima, tomwagala ng'olina ky'omwagalako, ako si kwagala. Ah, balungi abandaba wano, sigenda kusukkawo, munzikirize mbasiibulire wano eno, tujja kukwatagana olunaku oluddako. Mwebale nnyo.